George William tano mmeja sio mbaseri zeri atamu enyonyi government zeina zese bazogania mu banga ziti amafuta kafika mu wa mchi wa musoro etuyambe esidike yeriko pita 2 sije ekaba mu kisawe ngabizomosa abajja wale ngiba ya masangu da bakuru ngabwe busa abantu wadomuka uchide masaka kasala weje abana bagende Kampala wano webajjano batwale kaba mu kisawe ne milimu jo na jesiye byentambula byo na business zona tetuze kutete wachali kitambula kuba tuli ba boda gaiza kwaga kudde amazi kibude kumbera abantu kuba mu rugo bazina bachayi nkuyiwe taka mu rugo Jebali Abbas. What is going on here? Why are you stuck here? Barabara barabara maji mezima barabara. Umetoka wapi? Burundi. Paka wapi? Nairobi. Okay. Sasa unafanya nini? Ebi mu kitundu kyange kyamazima oyo. Teri sinza kugamba ndi kino oba kino lwakuba. Nti mukama ebijja mukama byaleta mu ngeri bweti ebiseera ebisinga nze ng'omusajja omukkiriza zikiriza mukkiriza naye nga kino ebbanga lyonna gezazaako kontaktinga bajjajjaffe ne bajjajja batubuulire oba baali balabyeko ku mbeera eno teri nomu yalalabyeko mbeera eno naye kati essaawa yonna ne mulwera kigenda kugenda kutuukawakati kugamba lokuuanja bagenda kuddeogatalio kuyita mulwereere so kati ffe ng'abali mu kitundu ng'eggombolola yange tuli mu matigga bizinesi zifudde tewali kigenda kutambula abalwadde okugenda mu malwaliro enkozi kati tusigaza masaka naye ne masaka n'abagende masaka tulinze kati ne lwera yaddako essaawe wenjogererawa
nwera kati mwera likiru. So, wetu chwe gomola yange wetu kwa imiride, uli mtu wali aliso confused. Ifina kujia kwa mukama, nenga wanoba plana, neba engineers, nema bulikimucho, neba bulikitongo lecho nina, ichikwara kunsonge, cheta agachi jet, bataniko kutaniko kukuplaning ebitu ebili mnyaka chukumi maso. Nene neba plana ingira wanevya jomila, kugenda kubera mbeda mweti. Atena ichirala, unobo nabo baka katonda wali mutuweleza. Tutaniko kusetting ensi, government kekisero kusettinga ensi, nga bakulaninga mubisere binajama. George William mtani wa meja, siyo mba seri ya ntamu. Enyonyi government zeina, zeisi wazi ugani ya mubanga ziti. Amafuna kafika wa mchi, wa msoro. Etu yambe, sindika yari kwa pita biri, je ekaba mu kisawe ngabo zisomosa abajja wane ndiko ya masangu da bakuru ngabo ebusa abantu wadokuwa kuchide ya masaka kasala weje abana bagende Kampala wano we bajjano batwale kaime mu kisawe obudde buna amazi manji nyo oluweke ninze amazi yobukere denga gasaze ko katonga abantu baffe enjale baluma abalina okulogenda ebudde eri busuka katonga abalina ya abaana abalina okubawa ekyemisana tebasobodde kubakya emisana kuba kakati balina webasobola kuyita lowooza nti nula webeera yakutereza kizibu kino yalibadde kati ate erowooza ku fly over okusobola okubeera nga tubeera nga tujjawo ekizibu kino ekyamazzi agatandisa ate okusala Tulisawela kusawela mwe kubo. Mazi manji, elatu sawa government yetu yambe.